Wetegeezinga abantu manyi tufaanana nnyo njogera olina kuyimbira ng'onyoberwa naye okuwuzibwa nga toyise wali atambulira mu byekoze naye yamuwugira abeeko yaba batubuulire n'emmanju bokyesa abaddewo nase bayimbire Bwokulubto ani abawuubire mujawuleko ku mulenzi ebigambo bya musajja ayiya biva mu katwe kano keenese nakatimbirese ebinyuma Obuko Bwokulubto si mugongo si butosala ng'enkokoyo Obuko Bwokulubto si bwa ku mugongo ze yali enkoko y'omwami nali eyakulubto Obuko mutuufu tumwawule ku baganza kinyozi bw'enjala bateebazeko gende maaso n'emboozi lowooza mu byokukwana ndyomu diguli y'okukwana nyiina wamba mu byokukwana ndyomu diguli y'okukwana nyiina wamma n'alizimba essomero naze mbatikkira ababaddeyo wamma n'alizimba essomero naze mbatikkira ababaddeyo ekitolo ky'okukwana kiina kozi nga nkulabye simusiike olwo namuzimba ng'anyirira yajja mu saaluuni olwo namuzimba ng'anyirira yajja mu saaluuni naze kusalako njalaze ku mulimu gwenkola nze kinyozi n'abuuza abo abaliwo kane nsala enjala gyankoleko nayina omutwe gwekulaku daba bwenguleka bwatuli nembakakati ezikutula bwewama bamuteezo nnyirira daba wawanika ati amagulu nagateeka ku bisambi daba wawanika ati amagulu nagateeka ku bisambi yali mukasikaati akatono omanye ekiyidde olumago oli yali yamyuka birenge nange namusala eno nnyumirwa nankasuka obugambo wange obutono obusesasiza kwanidde Obuko Bwokulubto abeera mubiika akuyisa emukoddomi ye najja ntambeere mukozi buwula tosetuka nzayimba Obuko Bwokulubto nze yalyakuko y'omwani nali eyakulubto Obuko mutuufu twawule ku baganza kinyozi w'enjala bateebazako enjala nazirwako nga nnyumirwa nga bwafuba otukeena obuseko enjala nazirwako nga nnyumirwa nga bwafuba otukeena obuseko nnyonyogeza zinde buba nnyonyogera nnyo olimba koze namuddamu ng'asiina zisingira ddala mu kunaaza nembaka akabaafu akatono kana akabugumya agajjogogo nanyonyogera oli wonna obugere nembutereeza nempeeweeta oli nangamba wayitiridde nange namuddamu sinnaluma nga nkusanze mu maka ge waali gobona nali mmunaaza amagulu nali mmunaaza amagulu esimu nevuga eyoweeka yamuddamu nti nkomawo nalimanyina zeyambulako bwe yakyogera neŋŋumawo koze kammunaaze birenge ayite bakubeeka akabuze ayite bakubeeka akabuze nabawandagirira gyabeera tinaye oweewanga jalwalo andagiridde gyabeera tinaye oweewanga jalwalo koze bannyoka abamanyi nnyo kyakata bamanya mmanyi bwomu kati yali kinyozi ndi mukulu Bwokulubto ndyankokoze ebyowenzi binnyumira nga mbinyumya naba natandika ddugenda yeyandagirira Bwokulubto natandika ddugenda yeyandagirira Bwokulubto Omuko omutuufu enkoko nzikaali ebibiro tonokwanya naye wemmunda ng'alekawo Omuko omutuufu abaani wamba Omuko omutuufu abatya wanyi ambuze ku bavubuka bano oba baganda wamba Omuko omutuufu abaani tuli muganda ono si muganda tabimanyi Omuko omutuufu abaani ambuze ngala basajja kaganda Omuko omutuufu abaani ambuze ono Omuko omutuufu abaati yoyogodingana naye ku mugongo owulira abaganda ambuze ono maama omunyarwanda wamba Omuko omutuufu abaani Sikulabe Kampala Alimba
wamba omukongo tuufa abaani mugambe wakumugongo nabanaga ukisenge tujja okusula mwami akeera nnyo nga ŋŋamba nti mukongeze gotya kunyiggala nga ndi wali oddiriza mulamu gete okunyiggala nga ndi wali oddiriza mulamu bweyaggala ati ekijji ono nampa ebigere enkasalanjala ezikuzeemu kati oba okiraba wamba wetegereze ng'atadde nekuttireko bweyabaani wetegereze ng'atadde nekuttireko bweyabaani omukwa egera n'okulekerawo omwana omukyalo